Kulikayo yonna gy'ovudde mukwano gy'okakkalabiza Katonda tumwebaza asobodde okutussa ewaka atannatuuka ng'olinako w'oli. Tumwesige nti ojja kutambula bulungi era odde ewaka. Bwe bigendedde obulungi tumwebaza, bwe bitagendedde bulungi nze nsigala nkugamba nti enkyayo esobola okusinga olwaleero. Togwamu maanyi, togwamu ssuubi, Katonda wo mwesigwa. Sinneeyanziza subscription zange zonna baddiya mwebale omukwano ogwo naye nga neera atannakikolako kikoleko subscribe okonene kadde eyasubscribinga edda nga tonnakoona kadde naawe kakooneko obulwe ntekayo vidiyo oleme oziraba nga mu bitundutundu mu kubukabuka. Olunaku olwaleero nsazeewo nnyingire mu kalulu k'e Kenya. Tukijjukira abalangiridde olunaku olw'eggulo omwami ono nga yakalidde omukulu Ruto. Naye embeera ebadde Kenya twebaza Katonda nti si y'emu eyagenda maaso mu Uganda. Embeera eyagenda maaso mu Uganda mwalimu okuyiwa omusaayi ogwali omungi, abalala ne bagenda mu makomera, abalala baabuzibwawo na buli kati abantu baabwe tebabalabangako. Naye embeera eyabadde Kenya twebaza Katonda nti n'oludda lwe baawangudde weewaawo wabaddewo ko kuŋŋuumya awo ng'obululu nga bamaze okulangirira, naye embeera yasobodde okuzzibwa mu nteeko. Ye omukulu Raila Odinga alabiddwako ng'ali ku press conference okuva akalulu katandika okukubibwa nga 9 August. Agamba bino ebyalangiriddwa omukulembeze wa Electoral Commission byabadde bifu era wakanyiza byonna ebyavudde mu kalulu. Bannayuganda tubalabyeko bo bonna nga bo basanyufu abasinga obungi, bagamba munnange weebale kukiyitamu, weebale kuwangula nga media ze zimu zi salt media zimukongratulating omukulu oyo nga zimugamba William Ruto, congratulations okukibeeramu. Katusabe emirembe gyokka gye giba gibutukira amawanga gaffe. Eggwanga erya Kenya lireme kubeera mu butabanguko. Abannayuganda tulina eggwanga lye bayita Buganda. Lirina olulimi olugero olugamba nti omuliraano gwokya bbiri. Bw'oba osaba obutabanguko e Kenya manya nti gwe neighbor. N'olwekyo tulina kusabirayo mirembe naffe tusobole okubeera emirembe. Baalabikako bannayuganda abasinga abamu nga bo badde ewaka ng'akalulu kano katandise okutegekebwa. Naye katusuubire nti bajja kuddayo bakole bulungi mu ddembe nga tewali kutattaaganyizibwa kwonna. Twongere tusabe emirembe mu bantu baffe n'okulinda kyonna ekinaaba kigenze mu maaso. Mwebale kumpuliriza ba mikwano, tusabiragane naye byonna ebiddako ojja kuba obifuna bulungi. Ekiro ekirungi kye nkwagala.